Niyo chimanyi njagala gwe. Kino si kya manti ngezaako okikweka. Nawe nkimanyi nti onneetaaga. Surekera ogamba nti emikono gyaffe misibe. Olinga agamba nti tosobola ssalawo. Olinga agamba nti entuuko yeetwawula. Tetusobola kwatagana. Niye ate ng'okimanyi otudde mutima gwange. Sokati. Okusalawo kigenda kubeera gy'oli. Watya senga tusobola okuddamu okuwandiika emmunyeenye n'oba ng'oli wange nga ffe tuziwandiise ku luno nga tewali kisobola twawula nje naawe ogenda kubeera oyo gwe nnali nakolebwa okusanga kati okusalawo kuli gy'oli nange okusalawo kuli gye ndi tewakyali asobola tusalirawo kati wano we tuli kati nkusaba lwaki situddamu ne tuwandiika buwandiisi munyeenye oba osanga ensi ejja tuuka ekisuula ekiseera etuuke etule mu mbatu mu bibatu byaffe ensi ejja tuuka ekiseera etule mu bibatu byaffe nga tumaze okuwandiika tuwandiike munyeenye ezoogera ku bantu abateekeddwa okubeera bonna ngolowooza kyangu ngolowooza saagala kujja gy'oli naye okutuuka w'oli si bukuwala mpa nsozi waliwo enzi gye tutasobola na kuyitamu weewuunya lwaki tusobola okukitambuliza mu bisenge bino naye ate bwe tufuluma naawe kenyini ojjatuuka ekiseera okirabe nikirabika kyali tekyetaagisa okukisa ku ngeri gye banaatunuuya n'engeri gye banaatuyisaamu amaaso ojja kulaba nga kibadde hopeless ekisookera ne teryasobola kukyusa ntuuko bwe tuba nga twakolebwa butabeera ffenna kati oyinza otyokera ku makya noga nti ogenda kubeera wange kubanga buli kimu kyonna kkiriza gaana kyekitwawula nyinza okuba nga sigwe gwe nteekeddwa okubeera naye sigwe gwe nteekeddwa okusanga tekiri gye ndi tekiri gy'oli nga buli omu yenna atugamba tetusobola kubeera ffenna bannange baabo How do we rewrite the stars? So you were made to be mine. Nothing can keep us apart. Cause you're the one I was meant to find. It's up to you. It's up to me. No one can say what we got to be. Teri asobola tusalirawo. Jasi fe tusobola okukyusa. Tukyuse ensi tugituuze mu bibatu byaffe. Bakirize. Babe nga tebalina kyakola. Nga that is it. They just have to accept us. I want you. Okimanyi nkwagala. Ekyo si kyama kyengezaako kweka. Niye okimanyi sobola. I can't have you. Kisookera ddala emikono gyange misibe. Kiriza.